Abadi venti wa nekalisizo mkulambula balwade mduwa yuli ya government wakulembe duwa mwomu weleza Isaac Mwesigwa. Ngabaregeza antipachikozo kujukilu una kulawavuka monsi yona. Balambu de mwodi ya zenja ulo mwini jibazalira ilanga yona. Bawade vintu nukubasavira. Amu kwa kulembe ni wavuka wanubogede na msasu wafe. Tuloze kubantu ave kalisizo. Abalwade ave inzo kubanga betaka. Kwa zakatunda kubanga watuwe kere chilabo chino. Tutuka kubana fe. Kwa gala kulaga. Tikatunda aliwa mwonavo. Nogo mtoto nukubuka wate kusolo kubabisa besa. Sobola. Kubanga tuwaza mwa manyi. Batenda kasukari. Mungeri ya mna abaizi besumuli ya boyogerele SS. Ngabata ikaw kujoguze miaka wili mmukaga buchari tandiki wawo. Ngabali kumuna abasumesa abakoze bulu wanji wansi mbifebi nja ulo. Nandana malu wa ilaga balidanye. Bayonjeza ne polisi ya boyogerele ni bajuwa ne mpapula. Okuna wandi kwa wabale se misango. Balambu da baladi na abakade. Ni baba wibi kwa zisipa mbla mwabu abulijio. Yonajiba ise. Abantu baba simye. Hajat Amina nakabuye msoke ayogedde kujaguzo byabwe tandikide wano lwalero tandi okuwa abantu okubala gache kijja kululi nolwecho ngasatu mulu mugenda kubagumu nkuuka nene nyo kusomero ataba kulire kibine ekiwala nokutereka sente kibesigwa sako ekyatandikibwa abatuze be kayonza kayunga nekigendere ekyokwegoba kobwa bategezanga ekibina bekisumo senkati kivudde kwa memba 18 abakitandika nekituuka mu bamemba 12 biwadde mu lukiiko olusokedde ddala nga ssente bwayo ye ku myenya bwalambulula bwetavuwa bammemba bunene okwewola kwetaagibwa mu loan portfolio yetaagibwa okubeera nga tugikuza naye obusobozi bwaffe bukyali butono ssente bwayo yali mu Kayunga Moses Kalisi Kalangwa Sako ajungidde mu akakadde kamu n'alabula abatuuze okwewala abakulembeze abalemesa enkulaakulana naye bano abapulentalo nga tewali nkulaakulana mbasaba obutabawuliriza yali minisa wabali manaba kade Simon Madada akutida batuze bakolebe jimbwavu kutekwa kuluwana abantu wabere ne sente government kulomulimo gwayo TV.